tukwate ku security and opposition. Nenda kukwata ku echo naye nenda kubedda chikiremu kuba kya mateeka. Katika nkuwe kye tugenda ko gwe buzingiremu nkuwe dakika zo 5 omanye bozikozesa. No problem. Ku kya security ne opposition. Chivwa kuki ebibina byamwe biwandise mu mateeka constitutional ebimanyiddwa. Lwaki buliwe mugenda mulwana ne security. Answer you what day. Kakati, it's so come mateka. Problem see a punishment. Problem ya litigation. So nebo gama antibana mtemanga kwa mkono. Batu ukabatia mkumute kwa mkono. Yes. Tante ngame mateka tu. You review. Okugulu anga ikula bikaba kumenye. Bamu bia kakongo vile ni baka iwa kano. Bamu sibiye kochi. Bamu sibiye kochi. Echi intu chino. Bachita chiseminti. Chiveno wa mbulu mpaka wansi. Awala ba. Kando kumula. Bamu isiza umangu. Yulia wademu sati riko. Yero ne blu samwea. Ye saba kunzi wano puku kwanga. Zegula bao nisindo. Bagenze chenjo jo. Sindo jiraba. Kutoa kugeza kuruka chibina yoyo gumula vika wali wansi yoyo chairman nyanzi. Hei nguna msa, hei nwa tademu ni mbutu. Hei wa mbibi gara. That's what was happening. Bagenze mchenjo jo kukunga bantu vanopu. Police. Chichi. Constitution yerese. Constitution ni? Iranga buagambi wa security. Mateka mavi. Ne. Kazimbire wa muna kanu. We not know the Kenya. Boba badeba beka la kasa kuwakanya government. Ono yegwego basika. Mkuluza damu tukomeweno. Boba constitution ya abwe uke tujivekeo. Na itu tunulecha abadeo. Boba beka la kasa bodinga kuwakanya government ya limbo yenza. Something choizo kulawa ngechiri illegal. Government ya geza kuhu. Rwaso katuwali kuruwane. Yaba kuba muti ya gas kati yaba iseba tese. Mwe mugenda kuba mkunga na siku wakanya government kunga bantu bamu. Olutalo mulu ujawa ni security. Chisoka, tetuwa genze kuba mkunga ana. Tuwa genze kuholdinga party organ meeting. Mu constitution, party organ meeting. Mkunga na luwa chibina. Kakati meeting eza party organs, tebazi classifying amupoma. Era police tezina akolukusa okutula, obokutatula. Delegates conference ya NRA. Oba seki, nti Museveni agenda tuza seki. NRA. Tamala kufuna lukusalwa polisi. Seki ya NUP, teina malafuna lukusalwa polisi. It is an organ of the party. Atenga meeting yezu, zirino kutuziwa. Because it is constitutional, it actually empowered by the Electoral Commission. Okay. Tuwage na Western Uganda, muprogramu ya Kunga, tuatandikila Mbarara. Tuwa mara Mbarara okufuna bantu abasolo kumobilizinga for our official structures all over the country. Mm. So, muraba daba style, ekisokolo kwa tumanyi baba genda tulemesa, tuchikola mochimpo woze. Ntitetuwa gala, tulemese we. So, tuja mochifo mkasirise, netukola, netuvamu. Mbarara, tuwa ingira, netukola, netumaridiza ne programu za radio, zetuwali tusasudi. Programu zetuwa yusasude za radio, za risatu, ebili za sazibu wamu, kuoda ya security. Kubanga, DPC, bamu tuza nyala, ulo kubanga ulo gulu vate gira, tutuwa yitukolede, emirimu, ejebi obukulembeze, mchivuge eche Mbarara, jetutasani de, wade. Uganda wa yale tandikiwa mwukumu lunana. Uganda. Atengo mkono gwaso kukuleta abatandike kigambo Uganda. Gwali gwa Sekabaka Mutesa. Uganda never amalgamation of tribes. Abantu bagala kuchogera na echali wonti twega tofuka Uganda, Buganda, Busoga, Banyankole, Nabalala. Abaganda bali milioni kati ndoza 10 na
bwebana bamazo kola censorship bwebasinga obungi mu Eastern Uganda bebadirira bali nabo milioni 10 Western Uganda nayo nejja na area ya milioni 9 then Southern baraka Northern baraka bali milioni nga 8 as of the statistics ezenseno newe tuino kubera nga tugabana ebintu bwe bali bakubachagulanyi mwaluwa no but mao yaliyo mukalulu wako era ku hotel chagulanyi ko yali asula mao newe yali asula Dr. Kiza Besigye yaliyo mfuna bulungi na ye bata Yasini Kauma nebata ne bagezako nokuta chagulanyi kwecho chenkunyumiza era chenkubulira njagalo mpulize bulungi sozi Jaksa Sabiti Joseph munama ulile katuwa speaker Anita Among ali ku record nti abaja sibalwanagana abacholi ngabaja wo mau obutaba mukavuvu ngano kebali bagenda okutira mu chagulanyi bwe nabadde embalala bwe nabadde nga tuve embalala tugenda ekyenjojo banansi batwagala era batwaniriza era obuwagizi mu Western Uganda amasimu gonaga kubanga tuli ku radio gonaga aliga pro change ate bali bawagazi bakyagulanyi musinguzi naye abakulembeze bana abawamba ensi nga bayita mu security batekawo okuboola abantu ng'ate baboola abaganda chairman Nyanzi ebyamutuuseeko mu Western Uganda security man mujizi ne banne babadde bakikola kuba bamuprofile nze ng'omuganda wakyagulanyi sentamu mujizi ebigambo bino biwulirize sozi chairman Nyanzi mu bantu ababadde wali naffe ye musajja yabadde wasinga obukulu awo chairman agenda miaka 5 mu nze ni miaka 3 mu secretary general ni miaka 3 mu ye muntu omukulu gwe twabadde naye ku timu nga gosobola okuzze mabali no mubuza kiki tuyina okukola naye bazze okukimukola bamuonone statate ye nti musajja mukulu bamuswaze bamunafuye bamuse ekitiibwa kye kyonna ekyobusajja kubanga Muganda agenze mu West okwogererayo eby'obufuzi